Jangu osinkano msajja wa Katonda, Brother Meddy Wakaabu ku Bethesda Church of All Nations e Bombom Town. Ye musumba afuse ensonga ensangi zino buli muntu yenna aina ebiganye mu bulamu bwo, jangu omusisinkane. Ennaku ezokusabirwako lubeera olwokusatu ne Sunday. N'olunaku olwokuna abeerawo ng'asabira omuntu omu ku omu. Osobola okumukubira ku ssimu 0775 56 82 84 oba 0790 79 19. Uganda Yesu yebazibwe. Amanya Rev Prophet Meddy Wakaabu wa Bethesda Church of All Nations tusange Bombom Town. Abarabi baffe mwenna abazze bagobera programs zaffe, mbategeeza nti gwe omuntu alaba programu yaffe no ku TV n'oyagala okujja okusabako naffe, ekyachi yaffe eri Bombom Town. Mkoowoola abantu mwenna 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 mu Uganda, buli muntu alina obuzibu, alina ekirwadde kyakulemerako, amalogo mangi agakutambulirako, okola emitu tebitambula, jangu onsisinkane e Bombom Town ku church, bagita Bethesda Church of All Nations, era nga nze musumba waayo. Church eno ng'oyagala okututuukako mwe abava ewala, bw'ojja n'otuuka e Kampala, ogenda mu paaka gye bayita Namayuba. Namayuba paaka eyo erinaanye paaka empya. Bwetuka e Kampala n'ogenda ku paaka empya obuuza Namayuba Park, mwemuli emmotoka ezijja e Bombom Town. Bwetuka e Bombom Town osobola okukuba ku ssimu za Fezo, ndikulagira church weri, kubanga church eri mu Bombom Town mwenyini mwenyini. Abantu abava eruwero, abantu abava ewobulenzi, abantu abava e Nakaseke, bw'oba ojja e Bombo, bw'otuuka e Bombo kwabiri, bw'otuuka e Bombo kwabiri awo we wali osobola okubuuza owa boda inaina n'omugamba njagala kuntwala ku church ya Reverend Prophet Meddy Wakaabu, tuina n'ekipande kukubaawo, osobola okuba kweze namba z'essimu eziri wansi, woba otuse kwabiri ne tukulagirira ogenda okutusanga. Njagala mujje munsisinkane kubanga Katonda agenda kukola ebyamakulu eri obulamu bwammwe. Buli muntu yenna alina ekiganye mu bulamu bwo, jangu onsisinkane. Gwe ayagala okundaba ng'oli wekka, ojja ku lunaku lubeera lwa kuna mu counseling, mbeerawo nga ndaba omuntu omuku omu oba kiyite 1-on-1. Olwo lubeera olunaku olw'okuna lwe mbeerawo. Kakati mwe abagala okusabako naffe mu services zaffe, ojja ku lunaku olwa Sunday. Bw'oba oyagala okujja mu layini nkusabire, kubanga ku Sunday nsabira abantu bonna, okeerako ne basobola okuteekateeka, n'obanga osobola okukwata ennamba nsobole okukusabira. So mbakubiriza mwenna w'oba oyagala okujja okusabira ku lunaku olwa Sunday, okeereko osobole okukwata ennamba, kubanga Katonda alina ennamba y'abantu gye yaŋŋamba okusabira ku lunaku olwa Sunday. So njagala obanga oli wakusabirwa, okeereko ojje tukusabire. Abantu abasinga bagenda ne bagamba ogenda mu kyaki z'abalokole, abalokole bajjako sente okubasabira. Gwe jangu ku lunaku olwa Sunday, bw'oba tolina yadde 10, gwe jangu ku lunaku olwa Sunday nja kukusabira, Katonda ajja kuwa omukisa, onooleeta ekimu eky'ekkumi, onoosiga n'ensigo zo, Katonda ng'amaze kuwa omukisa. Eri abantu ng'ondaba nga wasoma ebitabo byo naye ng'ate tonnaba kufuna mulimu, buli w'otambula okunoonya omulimu tebakuwa mulimu, owooluganda njagala nkutegeeze nti waliwo ekyo ekikugaana okufuna omulimu naye nga kya mwoyo. Waliwo eddogo erikuganya okufuna omulimu naye njagala ojje onsisinkane ku church e Bombo. Bw'otuuka jangu ku lunaku olw'okuna onsisinkane wekka. Bw'oba tosobola kujja kusisinkana ng'oli wekka, osobola okujja ku lunaku olwa Sunday ku prayer line ne nkusabira. Waliwo ekyo ekikyakuganya okufuna omulimu, owooluganda toli wekka. Eri abantu ng'oli mu bufumbo naye ng'omwana yabula, ono munoonyeza omwana ne bbaawo omwana abuze, waliwo ekyo ekikugaana okufuna olubuto, njagala ojje onsisinkane ku lunaku olwa Sunday jangu nkusabire. Oba oyagala kundaba wekka, jangu ku lunaku olw'okuna mu counseling oba ku lunaku olw'okubiri. Kakati eri abantu nga omulimu kituufu wagufuna naye nga sente z'okola zonna zikuyita mu ngalo, naawe nkugamba nti jangu ondabe ku lunaku olw'okuna oba lunaku olw'okubiri, oba gye kusane mu prayer line. Buli kizibu kyonna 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 ekisumbuwa abantu, Katonda yateeka omukisa mu mikono gyange n'amaanyi. Buli muntu ajja n'ansisinkana tasigala kyekimu. Abantu bangi mulaba programs zino ne mutandika okugayala ne mugamba nti agendayo ninda overnight. Owooluganda w'olabira programu eno n'olaba nga Katonda
akusika ojje nkusabire okukubikulirwa w'Oluganda era atandikirawo w'obogirabye lwakubiri ku lwokusatu tubeerawo nga tusaba obasobola okujja olwokuna bw'oba ogirabye lwa mukaaga keera ku makya ku Sande ojje tusabe naawe ayagala okusinkana ng'oli weka ojja olunaku lubeera lwakuna naawe ayagala naawe atayagala kusinkana weka ng'oyagala kujja mu prayer line jangu ku lunaku olwa Sande kala nkutwale mu services zaffe olabe ekibeera mu services zaffe Boba ori mu kifo kino. If you are in this place, nga orina omurabe wo, you're having your enemy, nga bamuyita Nagawa, and she is called Nagawa. Nawe jangu mu kifo kino. You also come here in front. Boba nga orina omurabe wo. You're having your enemy. Ngaba mwita Nagawa. She is called Nagawa. Obango manyo omuntu go baita Nagawa. Oh, you know someone called Nagawa. Jangu. Come here. Boluganda mukama ebazi. Manya gange nze babire morin nze babire morin I'm called babire morin nagawa but nagawa sengawa umwami wangu is the aunt to my husband gamba nti buli mulebe yenna each and every eight ekiseera kituuse be yakola ebyobulamu bwange bimuddire leetaaga mirembe Omwami wo bamuyitani amanyage. What are the names of your husband? Chigundu Yusuf. He's called Chigundu Yusuf. Chigundu Yusuf. Sengawa naliridawa. Where is this aunt of his? Abera Bukoto. He stays at Bukoto. Embera yabo eri etya. How is the situation between you and that aunt? Musumbe embera sinungi. The situation is not good, pastor. Kale buli metugezaako okulaakulana. Wherever we try to devolve. Nga tudda mabega ku baba akamubako pichi satu. Now they have stolen 3 motorcycles from my man. Now wherever he's trying that we move somewhere, again we go back to zero and everything is collapsing. Where do you come from? I'm from Kawempe. There is my sister that I escorted here. You escorted your sister. Now the Lord has first revealed. Kubira katonde ngalo. Therefore the Lord Jesus. Kakati Nagawa. Now Nagawa. I never interviewed Akora. Oh, mwami wo. He's doing some bad stuff to your husband. And all the problems that you're facing. It comes because of that lady. God is good. Now the Lord who has revealed to me that is the one who is going to take all the witchcraft. Touch on your head. Everyone raise up your hand. Gamba mukama katonda wanga. Say Lord. Oli katonda wa manyi. You're the Lord, powerful God. You are a merciful God. Nkwegayiride mukama. I beg your father. Yimirira. Stand. Kurenga songa zange. On my issue. Nkwegayiride mukama. I beg you. Buli ewali ekirwadde. Whenever there is a disease. Njagala owonyewo. I want you to heal. Nkwegayiride mukama. I beg your father. Buli ewali ekirwadde. Whenever there is a disease. Njagala owonyewo. Nkwegayiride mukama. I beg you. Buli ewali amaziga. Njagala ogasangule ompeemu essanyu mu linnya erya Yesu gamba nti amina olabeera w'enjawulo oyatuse wab
Chuka o wanike emikono jo. Face me and raise up your hands. Jiteka kumotwe kwa. Put your hands on the head. Chitange mulinya eliyamanya lya Yesu. Pray in the name of Jesus Christ. Musike doko elio mchalo no. I call out Father. Nanda wa. Beyaloka mutabani we. Okuitira mu mchala we. Ndiragira. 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 Lifemu nyumba ya we. Lifemu ya mfuna ya we. Togo kwe. Kula kira. Fire. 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 Togo kwe. You witchcraft. Kuragira. I command you. Kuragira. I command you. Famu nyumba yawe. Leave their house. Famu byenfuna byawe. Leave their finances. Okuyitira mu mchalo. Etogo lyonna. Yebalo kapawe. Ndiragira. Okuvayo. Bitayo teriafa. Fire. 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 Each and every witchcraft. Each and every witchcraft. Each and every witchcraft. Dira kira. I command it. Dira kira. I command it. Nisemu nyumba yawe. Leave their house. Nisemu nyumba yawe. Leave their house. Dira kira. I command it. Nisemu nyumba yawe. Leave their house. Fire! Edogo. You witchcraft. Edogo. Witchcraft. Edogo. Witchcraft. Edogo. Witchcraft. Edogo. Witchcraft. Erikulembero mwami ono. Ngakendo kukola. That leads the husband where he's going to work. Today, I command it to come out. I command it to come out. I command it to come out. Everyone say, let it go back. Let it go back. Let it go back. Let it go back. She has to leave this place when she come out. Come out to the day. Go back. The day. Go back. Fire. Come out. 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 Fire! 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 Bwato katonda bwabikola ensonga z'abantu era bwato katonda bwawonya abantu be
wano mu services zaffe. Gwe buli muntu yenna arabye program eno ngolira oyagala okujja osabeko naffe, oyagala okujja nkusabireko, bwoba oyagala kusisinka nawe kajja ngu ku lunaku olwokuna, funa ensigo ya 10,000 ojo nsinkane ng'oli wekka mu kyama kubanga eri abantu nga yagamba musumba nze saagala kamera, musumba saagala bantu kundaba, jangu ku lunaku olwokuna ofuna ekiweebwayo kya 10,000 noja nosinkana. Gwe atalina kiweebwayo ekyo, nawe mwana watu Katonda takwegaanangako, jangu tusabe nawe ku lunaku olwa Sunday, kusande nsabira abantu bonna yadde tulina yadde 10,000 funa bufunye transporti oje osobola okuba ku namba za fezo netukulagirira chachi weri osobola okuba ku namba za fezo n'otubuuza ebibuuzo ebyenjawulo netukubira programu zaffe nga zitambula njagala ojemu kama akusumulule kakati njagala kusabira buli muntu yenna abadde nange ku programu eno buli muntu yenna njagala wanike emikono gyo abantu bangi baina ebizibu ebibasumbwa abantu bangi mwetaaga emirimu nsabira buli muntu yenna yenna arabye programu eno naye ngo bade tulina mulimu ndagula omulimu munaku ssatu zokka zokka ng'ofunye omulimu nsabira abalina ebirwadde ng'omulwadde atuddawo ku kitanda ng'omulwadde atambudde malwaliro ng'obulwadde buganya okuwonyezebwa olunaku olwaleero njogera nga nabbi wa Katonda era njogera okuwonyezebwa eri obulamu bwo buli muntu yenna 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 ng'obadde n'ekizibu olina ekirwadde kyagaana okuwona mulina ebizibu mu maka amaka tegakusanyusa onoonya omwa na onoonya omwami tomulaba onoonya omukyala tomulaba okuva lwondabyeko ku lutimbe lwa TV eno nga nkusabira ngolola omukono gwa Katonda eri ebizibu byonna eri abantu bano ngolola omukono gwa Katonda buli kizibu kyonna ekiri mu bulamu bwammwe era njogeranga nabbi wa Katonda ni kizibu ekyo kikomye kye kiseera Katonda bawa obujulizi buli muntu yenna awanise emikono gyo n'osaba nange kunako olwa Sunday ojja kujja nga owabuye obujulizi nsaba Katonda bawa obujulizi Katonda abawonye Katonda abakyuse mu linnya ery'amanyi lya Yesu. Jangu osinkana omusajja wa Katonda, Brother Meddy Wakaabu ku Bethesda Church of All Nations e Bombom Town. Ye musumba afuse ensonga ensangi zino buli muntu yenna alina ebiganye mu bulamu bwo, jangu omusisinkane. Ennaku ez'okusabirwako lubeera olwokusatu ne Sunday. N'olunaku olwokuna abeerawo ng'asabira omuntu omu ku omu. Osobola okumukubira ku ssimu noti 775-56-842-84 oba noti 7 noti 79-16-19.